Kansanyusizza. Nze bwentyo. Nze bwentyo omuntu wange mba nawo. Ono ye. Ate ng'okonkona nnyumba z'abandi. Mubeera wano. Ate nandikuleese we tutabeera. Omwana tu abeera wano mukana akazigo. Mukana akazigo muwamuleeta musajja gw'oli mufere. Ate lwaki kiki ekimpisa omufere? Oli muyaaye. Sibeerangako muyaaye nze gwe. Omwana tu abeera mukana akayumba. Eno si nnyumba. Kitange. Amaka ge wandaga amatiribona gaalagawo. Senga ate bino bikwatirako. Gwe nakutemerako akako n'ovamu. Tewali by'ogamba nti byaggwa bikyankwatako oli omwana musaayi gwange. Musaayi gwange nina okunoonyereza buli kimukwatako ate era nga mbeera nina okukimanya. Musajja gwe omukulu mazima ddala envi zikuwunya buli wamu wandibadde oli okyali mu mituni egy'obulimba. Katubeere wano tujja kukola naffe tutuuke awantu wabwesiimisa. Okulodda mabega wenna okaddiye envi zikumeze buli kifo mbu tugenda kukola. Mugenda kukola ddi mazima ddala o? Ogenda kukola ddi essuubi okyalirina ludda waggwe? Senga ng'oyogera bingi. Sirina bye nnyongerako mpa transport ntambule kuvira tontabula. Nedda sinnaba wandisoose n'okuliiza bulungi. Senga ku ssente ze nakuwa wandibadde tokyansaba na transport. Ziri tezaali ku bya transport. Mpa ssente ŋŋende. Mpa transport ŋŋende ontabula saagala kuntabulira wano nze. Bano abasajja abakulu lwaki temubaamu magezi? Musajja gwakuze ameze envi wenna n'obeera ng'okyali mu bintu by'ekiyaaye. Tewandinnangidde. Sikulangira nkubulira kituufu. Tozikumeze. Ngani gw'obuzaabuza toyinza kumbuzaabuza kutuuka ku ekyo. Nenze era bwe mba mbuzaabuza oba nti njogera kituufu sikigamba ggwe ono ye munnange gwe mbeera naye. Nange wandiŋŋambye omwana oyo wamulabira ku nze tolina ky'otamanyi. Sijja kukwatagana naawe ng'omusa. Sijja kuleekaana naawe. Tolina by'oyogera tolina by'oyogera. Simanyi senga naye abadde ayagala. Kulikayo. Budde ssebo.